obwadde tuvaako bino ebyuma byaba China ate tulinawo n'ebyabazungu naye nga kino kye nnina kya Mungereza Rebecca Agaba ye yaŋŋamba maapu kamera ebeereko bannange bwe beebulamu kamera nga muŋŋamba Rebecca ng'agulayo endala naye eno kamera Rebecca Agaba si yakusonda ya Rebecca Agaba naye nga mugamba mutya abali ku Map Media TV kamera bwe beebulamu temunenya nze munenye Rebecca Agaba eyagamba mumulise ensi Map mulise ensi abantu balabe essaawa zino ndi ruddawa ndi ntungamu ate neera takoma kwekyo tesobola kukola yokanga tekuli data nangamba Map teka ko data Rebecca Agaba big up mama Ruse Nakito oyono ye mami atuzalira Rebecca Agaba big up mama Ruse Nakito big up Uncle Franka eyo family ya Akabi eyina okubeeza enkyukakyuka zonna zonna abantu okubabuusa thank you very much for supporting your country. May God bless you abundantly. Mube kubali abawoza white party simanya tuwaze simanya basama adenga tebasobola kugattako abo mubaveeko mube kubagagga aboogera nga bagula myenge mudde kubagagga aboogera nga bayamba nsi zaabwe oli ku Map Media TV. Agenda kujayo mbwa tekamwa lere mbwa egenda kukamwa ori ku Map Media TV tuli ntungamu ntumide koba mpinga muli muli sesi ntumide koba mpinga muli muli sesi nenga temusobola kujja wendi wetuli wano temufayo na fetwa soma andi bulijjo mwe kwa santi parliament ya tudde bulijjo mwe kwa muli bize kumbe muli bize mu constituency za mwe muno nyabululu fetwa gala kujja ko Museveni muno nyabululu fetwa gala kujja ko Museveni katika tutembete president wa fenga bwe twamutandika bwetu tibiri ku 2017 up to today mwatu wesiba ku mwezi akatika tubalage ba MP temuli muli sesi oli ku Map Media TV muli sesi nete musobola kubera wo abatazaddewo laba tuli ntungamu labe chishese ori ku Map Media TV waruwe ya zeguro Map lwaki ovuddeko Map bavuddeko akasajja ako kantama nga waguze data gwonvumirako bavuddeko babadde lukungire oyo alinga gundi kati bajjajjako live nga wagula data live nga wagulira diba National Unity Platform membership card mu kibiina mu kyalo kyo bino bannange byaddala ffe tusomesa baana tubateeka mu jjiya kujjako nakyemalira Robert Kyagulanyi Ssentamu, pulezidenti w'ekibiina ki National Platform, ng'ali mu bitundu by'entungamo. Bw'atyo abadde agenze okumanyisa enjiri y'ekibiina ki NUP n'okubuuzaako ku bantu b'entungamo, kimanyi bulungi nti yajja omukyala babiitungo Kyagulanyi mwana w'entungamo. Agenzeko mu bakoddomi be ne basezala be okubabuuzaako olunaku olwaleero. Era nabo tebabadde babi bamwaniriza mu bitiibwa omungi w'omuntu omulaba nga amuwerekera poliisi egezezza okuteekawo emizizi ku bitundu eby'enjawulo nabo tebakoze ffujjo ne bakayanye na poliisi wawula okuuma emirembe babagamba nti tujja kukkiriza okuyita yonna gye mukugambye ateekawo mbeera ate namwe temututeekako embeera ey'okutukyankalanya bwe batyo bali mu byalo mpola mpola batambula nga bagenda ku kifo awadde agenda okubira olukuŋŋaana lwe
kisawe bakulikulu kuwaliro embera bwetu bwekyatambula tulintu namo MTN laba zumu la rechuma Rebecca Chiyagula mama chisise zumu kilomita bina oye president ashitude baby oba baby yani kuzade no kuzala akakana bakaita mapu kebasitude keru nganzi Oriku Mapu Media TV Saba Sajja Kabaka wa Buganda Eguru na Breaking the News Abasingane Mumvuma Nyongera okubetondera Nti nina ekigambo bwe nabadde nkola edit wange Wayitiddemu akagambo Sekabaka Sekabaka akozesebwa ku muntu mufu nabadde ntegeza Kabaka mu bigambo bye nakozesa mwadde mu Kabaka wa mirundi mingi ne waliwo wabadde Sekabaka Abaganda ekigambo Sekabaka kitegeza Kabaka nga yakisa omukono wabula nabadde ntegeza Kabaka awo kawe netonda kokka naye ako okubagamba nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Namibia yaganye okumwongeza visa ye Ssaabasajja Kabaka nga kibeerawo kitya naye nga mmwe abakulembeze abatwala obwakabaka ennono abakulembera dada mutuusa mutya Ssaabasajja Kabaka n'abeera nga visa ye egenda kugwako agende mu embarrassment kwe bayita ki okuswazibwa Ssaabasajja Kabaka waffe sikomona nga nze simukopi nga nze mutujeeko nammwe Kabaka wange nakoze eggulira eryo nga liri authentic abamu mwavuddeyo ne munvuma abatanoonyereza naye nga sisobola kukola ggulira eryo bwe lityo nga ddene bwe lityo nga sirina bukakafu bwagenze okutuuka akawungeezi nga TV za Uganda zonna zitandise ne gavumenti nevaayo nekakasa bye nabadde njogera tebyabaddemu kutyoboola byabadde bitegeeza nti Kabaka waffe essaawa yonna alinnyisibwa ennyonyi n'akomezebwawo nga dipoti naye mmwe mutuusizza Kabaka waffe ku ekyo akomewo emyezi esatu balinga bagamba yajja ku private visit so nga tebataddemu na kyakujjanjabibwa wamma tugende mu maaso bwe munaamaliza nga mugamba abannuku mulumba Kabaka waffe gyoli ffe tuli balaŋŋo naye nga kyonna kyekiri tusabira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda baffe empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi owokubiri mukama akusose okomewo olamule Obuganda Map Media TV live in Ntungam. How are you? We are so happy. The queen is here. You can't imagine.
sadati mana ndajakala nyokotwa ini pakala chuka chukepya ushagera baba bila inotubera utakala mana muto.